Abaga na kuchia masiza chibita bima chinde saba gabo. Bakete kwa yugeri vika kananga vlio mala angida muno blogo. Nga katibita nseno kusuma Mutabani we mwongi Stalini. Ali mwongela UAE. Okusinza kusegu ya Edward nga itata omwana alumbiddwa ebigambo bigambi vokuwa maroge Dubai. Agamanti mchala we agenda kumuganga na slow mzimu kwa jaja omwana ono. Okusoka gabaza omwana we ne yabirenga iwe yali. Chokona agamanti simbe za sebe mchala we nga zukuzo mzimu teza malibuayo. Olumuganga nasa okusindikira omwana wabwe dogo. Ngo kwesa suza. Nye mwamuzimu baga la mzimu bazo kusho mzimu kwa jaja we. Mwonge jali apuneti. Agagawala apuneti. Apunesi. Kati mwe vijira vijira omwana. Omutema kwe baba salida. Kwe baba salida. Tebandago sasura. Baba agaza milioni bili mwe mituwa la saka. Nye baba agaza mbuze nziru gabu. Nkoko nziru gabu. Nekape nziru gabu kuliko ni inji mwa. Babi basaba. Leyo na wenda babi kolachi. Babi etaga. Galima yembe. Yangabe mwini mwaba yembe. Mwini mwemi sambwa. Mwini mwaba jini. Choko mchala agamante vyogere wa sivi tufu nti alogo mwana we. Ngobechiba chitufu aleto msao. Amweko buino. Mba denja gara. Oyo msao guagamu. Amulete amtulitele. Angambe ngana. Ntinze na kolachi. Nagenda kubasawo. Simanya nonya bugali. Omusajja oyo bwayogera ebintu bwe bityo avudde wala ye ekitaawo. Kati bwangama mwenze namusindikira omuzimu, munoonya ko kyo omusajja oyo kola banna mwesonyi. Simu nye gata nye. Kati omusajja asaze watunda makaga olasobola okujjanjaba omwana we. Kyokka ye omukyala awakanya ky'okutunda makaga bwe tiga kulira baana. Bwaba saziina ze tunda makaga njagala ati mwana wange akomyo. Bye basabye mbikole No mwana musalize gundi asobola okudda obaba mujjanjabe ate okubiri muji kuba bapadde omwezi wangu gumu ku tikiti ya food day gye babadde bamusaliza eri nayo nona ebintu bya wano ebisente za Uganda obukadogo butaano kubanga bwana mbo twabikola twabikola fenya nali ndi naye yampasa nyine miaka 17 ojja plakati bwana mbo nonze ndali ko kumuno nsimanya tutonde wano ndake yabana batekewo Asali magezi, omwana wenye atya, nseliye nyumba kutunda wanusu. Nida. Ya abunyo kakuli ya biokuenda kucharocho chizito Benjamini. Asiyewa fumbo kutreza ngo putakanya bawe mchisingi. Oruchambika abana, obuta tuwaliwa muyaga. Omwana chakula vila kuru wale rona echa atuwala. Banala bangatata kuba mama. Mwepu anawasa, ila batu wagendo muti mpura. Jato wae batata na ulanga kuba mama. Mwepu watu wagendo muti mpura. Mwepu watu zembatu esama. Mama babi, kusonga zamu, kusonga zibu njonga mchisenga, mwenye chisenga, na mwango ina singu, mwina kate ya ura. Onilaga mante makaga nugaze gaba mwembele tali nunji, nga bine bili wote bibe unisiza. Mbe okuwe marega kufada labda, ugeru kuhulila, msaja kumadi, aza kuhero si, mbuza msiwechi, msaja kugamba, mchala azgari tegele. Mbuza wacha kugari kugari mbate, wali msaja kwa higiza, ugeru kuja, Abafumbo bano baweza abana batano beddu ngira bayawukana mu mwaka gwa 2019 obw'ensonga enjawulo wetuviire mu kifo kino nga baagala bano bakkiriza bayinza okutunda amaka gaabwe okusookoza ensimbi obukadde abiri ezinaasobozesa omwana abo okumezebwawo kuno omuntu okumujjanjaba kyokka ng'ensimbi ezinaasigalawo Ingano yaze chari kibibuzo bingi Haruna Luwangula Deota TV Amasokolomo.